Mba, era awo yalabikiddwako ng'ali ku TV ng'agenda maaso n'okunnyonnyola nti bingi bye twasuubira nga tulwana nga tujja ku gavumenti eyaliko ne tukkiriza muka waffe agende maaso n'otukulembera naye Paul tanakyakoze olw'ensonga tuzzeemu nate okubanga tuyita mu bintu byebimu tuyita mu bizibu byebimu naddala bajihadisti bagambe eggwanga ya Burkina Faso libonyaabonye nnyo naddala bajihadisti abadde bagenda maaso n'okulumba naye nga mwana wattu ate tebasalako buli kaseera. Paul bwe yalajja mu bukulembeze yabagamba nti ensonga emuwamisiza kwe kulaba nti gavumenti ennonde yalemererwa okukola ekisoboka okulaba nti okwanaganako n'okuggwa mu ggwanga eryo naye ate naye bwe yazze mu bukulembeze embeera y'emu ye yabaddewo era kigambibwa nti baamukase namagamba ssebo wali baddo standing down n'asoka n'agaana ne bagamba iranyi kirikole naye otwogerera ku ssaawa ya leero yakkiriza n'abivaamu era nga amawulire agamu gagamba nti alitoga eyo gye yaddukidde n'ava mu ggwanga eryo erya Burkina Faso. Burkina Faso ne ggwanga erya Mali ge gamu ku mawanga agasinziddwa okubonaabona ne ba Islamic Jihadisti nga balumba abantu ne batemula ebiseera ebisinga abangi nnyo okakananga ensi ate egenze maaso n'okubonaabona. Nabwe kityo kakati embeera ekyali ya bwerinde kuba abasaddewo ne bagabasajja ya gavumenti ataddewo state of emergency okulaba ng'atereeza ebigiganye. Yayogedde ku byobulamu n'ayogera ku nsonga z'ebyokwerinda n'ensonga endala nnyingi n'agamba kati ggwanga agenda kulikulembera okulaba nga liddamu okutereera. Tewalabaayo gavumenti zigenda maaso nakulikogonayizinga obaoliawo obukulembeze bwe naye tulinde tulabe naye nga amawanga ga West Africa ne Africa yona okutwalira wamu engeri y'okuwamba kati obuyinza ebadde efuse baana baliwo nga obaoliawo buli mukulembeze atambulira mu kutya ng'agamba kiyinza omubeerera ekizibu okubeerako akabanga akawera kubanga kasita basitula enkundi okugenda okakananga gavumenti bagiwunzise. Ebino bye biri mu ggwanga erya Burkina Faso. Bwe tuba Burkina Faso ntugamba mu ggwanga erya Indonesia ate ebiriyo si birungi mawulire mabi buli olukya mawulire abantu abafudde beeyongera obungi nga kusawayo otwogerera kale batuse mu abasukira ddala abantu 12,000. Kyasooka nno mpola mpola mupiira genda maaso na kutandika ttiimu eri awagirwa ennyo ezirikumbiranye awo nno ttiimu emu ne bagikuba ggoolo ne bajongera ne bajongera abantu ne bavaayo ne bagaana edda kino tekisoboka. Mu kuvaayo ne bajja okuyingira ekisaawe poliisi n'egamba tujja kubazikiza mwenna muveewo. Poliisi netaka okukuba ttiyaggaasi mu bantu ttiyaggaasi bwabuna mu bantu abantu ne bakambuwala abantu ne bagenda okudduka abamu bagamenti ka bafulume ekisaawe babeeko we bayita ne mukufuluma ekisaawe abantu ne beerinnya linnya okukakananga embeera etabuse mu ggwanga erya Indonesia. Bino nno bibeerawo nnyo naddala abamu batogamba nti abazannyi beeyisiza bubi ne bakanyuga amayinja oboolyawo ne balwana naye response ya poliisi ebiseera ebisinga obungi ereeta obuzibu. Bw'otunulira embeera eyabadde nga abasajja bamaze okuyingira ekisaawe kasita poliisi yatandise okukuba n'etandika n'okufulumya ttiyaggaasi abantu ne babulwa bwe bayita. Ekisaawe kyadde kikubeeko obukule abantu banoonya amakubo mwana wattu ng'ate amakubo mafunda woyinza okugamba gwejjukira exit eno abantu bayingiramu omu omu nga bayingira kati mu kufuluma emitwalo n'emitwalo gy'abantu buli omu ayagala okulaba waawo ayinza okuyita afulume ekisaawe ttiyaggaasi yaleese embeera embi mu kisaawe kya Indonesia kakananga abantu bafudde era okusinziira ku basajja batwala omupiira mu ggwanga eryo bagenze maaso n'okwetondera eggwanga naye weewaawo yo poliisi egamba eddekola buli ekisoboka naye bagitunuulidde bagamba nti poliisi yaviireko abantu okuba nga bafa ekyenkani ddaawo olw'obukambwe bwe yakozesezza ne ttiyaggaasi gwe yafuuye mu bantu okukakananga abantu beerinnyerinnye ku kkubo erifuluma ate emiyobo emiryango egifuluma ekisaawe ekyo. Mu kaseera ako emiryango newe giba mingi gitya naye ng'abantu abafuluma bangi nnyo okwetta kubaawo era kwe kulaba ng'abantu kata basukka mu bibiri balangiriddwa dda nti bamaze okuva mu bulamu bw'ensi eno naye ng'enta bw'eva ku kisaawe butabanguko obaze oluvannyuma lw'abawagizi okuyingira ekisaawe yatandika okuba nga balwanagana ate mwafiiddemu yana omuzannyi w'omupiira awo nno ekirabika nti ddala kyabadde kibi nnyo ebiseera ebisinga tetugamba nti safety y'abazannyi b'omupiira ebeesokerwako naye ne ku mundu guno ate ttiyaggaasi yafulumye nga n'abazannyi talina okuba nga bayambibwa okuba nga bafuluma ekisaawe ekyo. Embeera si nnungi nnyo mu bitundu ebyo. Bwe tugenda mu Brazil eggwanga erya Brazil lyabadde n'okulonda ajjukira embeera nyeyadde wakati w'abasajja babiri Lula yavugako eggwanga eryo omwaka gwali gwa 2003 paka 2010 n'ava mu buyinza era yakwatibwako nno n'okusibwa n'asibwa nga kigambibwa alina ensonga z'okuba nti yali alya enguzi n'ebirala ate ne Bolsonaro. Bolsonaro ye musajja abaddeko gw'oyinza okuyita nti incumbent naye akalulu kagenze okufuluma nga akalulu kano Lula nga yawangudde n'ebitundu byabadde
ana munana kubuli 10 ate Bolsonaro nga ine bitundu bagamba nambi 3 kubuli 10 we wawo nti bobanga towezeza bitundu 5 kubuli 10 tosola kubanga olangidwa kubukulembeza bwangu ya Brazil era ne balangia nti bagenda kubanga bakadamu kabade kambira nyenyo Orenso nga nti bulomwa badaya tula lula ya tulira ono Bolsonaro na gamba ensoji mazeewo oyino nyo butonde bwensi ebira byononese tolina kyo tuyambieko watta abantu mu sede bya COVID-19 no na mugamba nawe abantu bali bavu egwanga wali avu waza tolina kyo wakola wenyigana mbuli wenguzi kakati babadde bali mukwevu mabuli omunga avuma munne naye kyagenze okuvaayo nga kalubaka kubye kukakanangalula akawangude naye olwokuba tiyafunye bulu bwa salira nga tayinza genda maso na kulangirirwa bagenda kuba bakaddamu buli omu abadde n'ensonga ze zira wenkulu abajjukira obulungi lula bwe yafugira eggwanga eryo mu 2003 paka 2010 yali musajja yafaayo ennyo naddala ku nsonga y'obutonde bw'ensi era ebibira yali agezako okubitaliza Bolsonaro bwe yazze ensonga y'ebibira nga temukwatako mujja mulaba Amazon embeera bwe badde bonabona ng'ensonga y'okuba nti bafaayo nnyo obaoliawo tewali kakati balindidde okulaba ensonga ezinasazaawo ani agenda okubanga awangula bwe tukoma wano ewaffe mu ggwanga lyatu Uganda amawulire ag'ennaku mwagalabye nga tuli mu wiikendi ensonga yabaddewo eya Dr. Muhammad Ali ononnonga Dr. wanzaalwa ya ggwanga lya Tanzania eyavudde mu bulamu bw'ensi eno yajja mu Uganda era n'asomerayo ate n'agenda n'okola internship ye mu bitundu ebya Fort Portal enjegeene eya Ebola bwe yazze Dr. najja okubanga ate agezako okuyamba kulaba nti abasawo basobola okujjanjaba abantu abalina Ebola ate okakananga naye afunye obulwadde obwo yafiridde mu kantini gyabadde mu Fort Portal insonga nyingi muikeno mwezi guno gwenyine mwe tubaddemu ogwa September ogwa kagwako na kusomeza ade 17 yabadde World Patient Safety Day onakolanga lutunulira engeri abantu gye basobola okubanga bayambibwamu oboli awo okutaasa abantu mu ngeri ez'enjawulo abalwadde engeri gye basobola okubeera nga bali safe mu bitundu byabwe eby'enjawulo ne mugwanga tu Uganda ensonga eriwo munnange eyongera okukabya abantu amaziga ntokwekalakasa tekuggwa eri abasawo abagala okulaba nti bafuna ensake bamala okusobola okuba nti bajjanjaba abantu mu ngeri ennungi toyinza kuba safe gwe ng'omulwadde ng'omusawo akujjanjaba abanja omusaala tekisoboka toyinza kuba safe gwe ng'omulwadde ng'omusawo akujjanjaba talina byakozesa mu ddwaliro toyinza kuba safe gwe ng'omulwadde nga mu ddwaliro gy'oli tewali ddagala ligenda kujjanjaba toyinza kuba safe gwe ng'omulwadde nga mu ddwaliro gy'oli eddagala eryo lya buseere tosa kuli affordinga so ensonga nyingi nnyo ezirina okuba nga zogerwako ate n'abasawo kale bali mu kwekalakasa bagamba nti nedda engeri gye twabonabonamu COVID-19 yetubanga ne kala tukyabanja tuyinza obutasobola nagenda maaso nakujjanjaba Ebola okutya weekuli eri bannayuganda bagenda kubeerawo batya naddala nga embeera bwetu bweri kitalo nnyo kya dokita n'abala bangi anga musanvu nabo balwadde ku ssaawa ya leero abali badde bajjanjaba abantu abamu ku basawo badduse mu malwaliro naye ng'Ebola naye si wakusaaga atta mangu twongera okusabira eggwanga lyatu Uganda n'okulaba nti ebyobulamu byongera okutereera ennaku z'omwezi lumu omwezi guno ogw'ekkumi embeera yabadde yakulaba aba senior citizens abasajja abantu abakulu abakuzeemu mu myaka okutunda obulamu bwabwe n'embeera zaabwe ez'obulamu wano waffe mu ggwanga lyatu Uganda tutunulira ba senior citizens mu ngeri ez'enjawulo waona akasaka kaweebwayo nkayisa kasako olw'okuba nti obuwaala osikanene akaba weebwa okusobola okulaba nti obaoliawo basobola okubeezaawo mu bulamu bwabwe naye atera mu ngeri enjawulo waliwo ebitongole bingi ebifuba okulaba nti biyamba ku bantu bano tutunulira embeera y'abakadde mu ggwanga lyatu Uganda nenge gye bayita mu bulamu obwo obw'ekikadde obaoliawo wayinza okubawo ekiyinza okukolebwa okusobola okutaasa obulamu bwabwe n'abantu abo okukula ng'eggwanga lyabwe balyeyagaliramu ate nenge nabo bennyini ng'abantu gye bayinza okuyambamu eggwanga lyaffe nga tulina obulamu bwembe